Yeah. Oli ku juice. Manager kuli gayi. Deyo. Oli mukwemisa ka juice. Njagadde okwewaamu olaba ne bw'okola ssente nga toliddeeko si kirungi. Osasudde? Tofayo manager nja kasasula kano. Ebyo ebintu nno by'otandise nja kubala ebintu byange nga tebibalansinga. Gwe ddaawo. Manager tofayo buli kimu eri kiri seeti. Buli kiri seeti. Kati pulu biki? Manager okimanyi leero sinafunayo wadde kasitoma. Ate ne mu bbaala kiki sirabayo n'abantu yadde n'omu. Ki ekigenda mu maaso wano leero? Mukama waffe yekka yaze wano aze ne tunyumyamu. Tubadde tukyanyumyamu ne wajja omukyala wano eno. Tambuuzizza? Akubuuziza n'enjiya nga bwe waŋŋambye ne mubuzaabuzaao nga bw'okimanyi kati tabiremeddeeko nnyo n'abivaako. Oba leero abadde ayagala ki? Aze ne tunyumyamu katono kati tubadde tukyali awe ne wajja omukyala aze ngo n'endowooza oba aze kunywa oba kufuna kyakulya ne babeera awo ne banyumyamu mpolampola nga baseka. Simanyi oba ki ekibaddewo amaloboozi ne gagenda waggulu ne bayombamu ne bayomba sitegedde ki ekibayombeesezza. Olwo omanya yamwagala. Omanya oyo omusajja ayendekuza kayawala olaba abayombye ne batuka neeyo omanya oyo yamwagala bibadde bibayombye. Sibategedde nange naye ekyomubaala kyowe anyweddeyo ecupa 3 then n'omukyala oyo yamuwaddeyo kagundi ka juice. Asasudde? Tasasudde. Mbadde ngenda zimusaba ssente ezo naye nendaba nga obusungu bungi abadde n'obusungu bungi nemuleka. Wabula omusajja oyo mpuliranga ntamye eyo ebbaala agenda gyesuulira yekka omuntu ogwo. Leero nanywa amabanja enkya n'aleeta ow'ekika luli n'agamba onaagulira oli bannange ate oluggyambu mpa ssente oyo omusajja ebbaala agenda gisuula. Wabula nze kye ngenda okukola ngenda kusala amagezi ntuka okuva wano nga nyina kye neefuniddewo. Kyamazima manager wano twatandika bulungi naye kati ku ssaawa eno sirabawo future. Anti ebbaala yagyenyweredde era yagenda ogyesuulira. Wabula kansala amagezi nkiviire n'okiviira kyekimanyi n'ekibaala kyakyo kigwemu nga talina nakyalabawo alibulajja okutereera. Sikakukola ngenda kweyiiya ngenda kwetetenkanya oba nkibbe kisigalirewo ndaba ebbaala yagisudde dda. Gwe dda wakulemye okukola n'ova wano ng'olina ku ssente oli mu kunywa juice wabwerewo kusaasidde. Oba manager nange kanondemu kasasula. Siri walira muli nga lwaki tokasasula? Manager yogenda tondeka siri mukozi mulungi ate mbadde nkugondera manager yogenda bambi tondeka bw'ofunayo akalima awo nange Bweddaawo mwobadde mwana muwulize ng'oli ku juice wange onywa wa mabanja simanya bwereere. Manager kano nja kasasula era zo nzaagala nno. Jaja. Yadde oli kunziga. Ndi kunziga wano. Wadde yozanziga nimukoza nzika eno. Era jaja bisere bijja maaso. Jagala nange mbeyo n'enziga yange bweti. Njira chicken ghetto. Yaman. Ate era kati nga oliwe wantegeza nti kusaleko ku lw'okumeka ku lw'okutaano kitegeera. Badde nzijidde mu vibe embinyo jaja mbulo ttaano wange. Kozo lwali lwakutaano. Lwali osoose kunkubira kasimu. Jaja ngenzo laba ng'ebyesimu biri mu process we ya time n'eŋŋamba kankirumbewo mu mateeka. Nkitegeera. Yaman. Naye jaja nga yo goge mazima gennyini. Amazima ekintu kya ddala enziga yo ngirabye eri kwala ali mu lottaano wange. Ogirabye? Enziga yo eri kwala ali jaja. Nawe gye nkwagaliza bweti mbiseera mu maaso. Ate mbiseera bijja mu maaso. Mba nina ogivimbira mu bubinyo kakati enziga bweti jajja. Mba nina okuba nayo mu biseera bijja mu maaso. Nawe otambule ng'otudde. Jajja laba nnenno njagala balobe. Njagala balobe jajja. Naye kikenge kye mbadde nteesa. Yaman. Lasito etanyiige. Alasita talina kibeera yadde jajja. Lwaki ate? Ate jajja leka okubuusa kino eno jajja mwana. Omugagga tebamunyiigira.
Osegera. Lwansonga jjajja abeera binyonkondo bijodolo twessalaba kitwessalaba abeera mugagga nnyo jjajja. Enjo Jingo oli otya ng'obuze banga ddene yegusooka olindeko wiwe nakuleka mu loogi wakola otya njokendeke nga sisasudde asasula ne bambi baye kuba mwana wa mpisa kuba bana mbadde manyi nagendawo ne mu blacklist bwana genda manyi mwana nagenda ne tuka wampitawo ndese liiti awo nange nengamba kanzijja naye nga sirinaamu obimanyi naawe nakyo nyina kusanyusa wasiima kyenzijukira wasiima ekyo kyo kyokusiima wasiima naye njagadde okujja ne sisaanagana gwa mu kalobo jjaawo then nenkola ki nembisazaamu nange onjagala yagala tutandikirewo twakoma ayinakuza ndi muzibu bayagala ebintu ebyo aya njakudamu kukubireko Robert atojjako yakiyogera kuletiza bbiya bazireese. Robin, how are you? Mulamu ate kiki? Mulamu atolooza sente nzirabako. Sente mweziri naawe noonya bulungi. Temuli sente nazitadde muno temuli mu sente. Temuli muno. Robert gwalina sente zange. Sister, ebbanga lyomaze nange kyogamba naye ngezezaako okubbako wadde siganye kale njagala nnyo sente ne wadde nzinywamu omwe naye kitegeeza nti nsobola okubba sister ebbanga lyemaze nawe nali nkubyeko naye ate toli mubbi mukitegeera kiganigeto jajjero kitegeddeera kale nze ngeri gye mbamanyi nti mukwano gwo ng'ebintu biyinza okwetawo enjawukana ebi jajja ne bwaleetawo ekibeera ajasi jajjera oli talina mulamwa nze byonna byalinze kuba nze lwayita nzamukubira eŋŋoma nzamubakinga nzamuwa ennyimba kati jajja ng'oleka nze ng'odda kwoli falarasita omunaku jajja taba na ntondo sitegeera lwansonga gwaba ne sente zonna sitegeera nkitegeera kikinigeto jasa yo obogenda mumuzaamu katini wali eri jasi nze ngwe mu gaapu zinene nze nali manyi nti rasita yasinga ggwe oyo muveeko gwe jasi testingako ndi mubi tola ntino watabu jajja ndi mubi kirengere kwa nkwesige ize kali mbadde wano nange nali mutetenkanya kasente ngamala okoze molo kentu getutetenkanya kasente tufuna akasente ako asikina mbuzibu jajja kakati kyembadde nteesa njolezayo za ku motoka ntudduke tugende jajja oyagala njozi njolezeeko twanguye ajajja sikwasaganye babiri sikina mbuzibu naye jajja mwana ndobeseza ogirabye enziga jajja enziga yongirabye yinyinikiriya ndobeseza jajja Ola mugeto jajja, fe mugeto twoze enziga jajja, fe mungeto. Mpola mpola. Jajja bine ebintu byawanga ngaje kugana mu studio, bine ebintu jajja obo ino kikwasaganya speeding winyo stegera. Kitegeera. Kine miri mutana tugifata mugeto wali wonna. Sikani geto mpola mpola babe motoka yange. Kirina mbuzi obo yagala mpola njajji weweeta. Njakujiweweeta enziga yo jajja. Kitufu sente zabadde musi mitwalo 3. Ningo kakasa waziteeseemu. Robert, tuwe sente mulamu ampe sente z'emmere kwa adagenda kumpa sente. Sinsambye sente. Siganye Robert nina emize miyitirivu emibi naye omuze gw'obubbi nagwerekereza ekyo kyomba buli amazima. Era olunaku lwe balisalawo nti abatabba be bagenda muguza isooka ku layini ze mbabuya n'obbabuulira. Mulamu sente siziraba muno temuliimu sente wadde akakunkumu kabwe kati. Mulamu ntegedde yabbye sente. Olabe jo wetwabadde wano senga namusoke yabadde atudde wali nze wali gwawo Robert n'atuula kakazi keke katudde mu yentebe. Kyogereko Kabbye sente. Ensawo eno ngisanze ensumulule. Robert mukazi watu te sente zange. Ntina oli bibi wenda sawo naye kubba si mubbi.
tasobola ate gwe Robert yekera owolereza kakazi ko kale kake kajjemu sente zange towakanira kakazi okakasa waliwo badde tudde osobola olaba kye kakola sasa kubanga yazibye nammwe ye senga aliwa senga ye mwamubuuzizaako kati ko akazi ko kaliwo oba beekubaani senga kunjagala gy'atayagala mukawala ako tasobola kwekubaana nako bwe kuba kuzitwala bayina zitwala yekka naye ate si yeye gwe ne mukazi wo mumpe sente zange nange ne Robert ndabye buli kimu ekituukawo ekibi yenze ne Robert kolabe ekizibu naawe okombooza nnyo kati walese babbi mu nju muno enyagamye nti yazibye nammwe mukazaakaza ebintu sibite teri ayina sente nga si kakazi ko kuba kekabadde mu ntebe eyo mulaba tugende ku mobile money tujjeyo sente ofumbe naye Robert gamba mukazi wo mumpe sente zange Robert tokalubya biri gamba kakazi ko kaleete sente kuba kekazirina tekinaawe ne Robert ndabye mwemuze mu byokutuukawo wano yenze ne kakazi ko bana obudde bukwata nolowooza lwano nnyo base ninyerabira n'okuzuukusa ndoyo n'okukeera kugenda kola gwe tiwe wake n'omwana atyama nayoga ndi nyina okukyeza kikati gulagawo sokotuuleko kati wagala kunteeka mu lugambo lw'abakazi lw'okumakya kati nze oraba ekinjagala okugamba njagala kukuutira oyo omusajja wogenda kukolera mukorere omusajja mukore omusajja mulungi alina empisa tajja na z'amaanyi esente ze zonna ze nadya yalibadde yakutukyawadde era olina omuwaana gwe alina omutima omuntu n'akuwa sente n'ozijja ate nazidya naye lwakuba gwe wajjako akatono era ebyo byonna omwogerako okuba buli sente gye yaleetanga giwalya kati oyinza omwogerako yadde akantu kabi n'obunyogera erinnya kiza nsekasese oyo omusajja amwagala ate okumanya ngumwagala naye lwakuba alina ekintu kimu oba tandaba oba nfaanata talina kigambo wadde neki ekyasobola n'okungamba ate musaba ezakiribedda ez'amata ng'azimpa ng'omusajjufu nga talina shetima kyogamba teyali nkwanyeko kati gwakukwaneko ki mu bakazi bonabona kiza bayitayitamu baraba abalina sente abeevuga abalya obulungi abanyirira gwakukwaneko kojiri ddala mu kiga wange nkwana ayinza okuba adyawo nanyegomba ate nangamba ekigambo nze ngenderawo oyo musajja alina sente akusingana n'okusinga tayomba tarwana kugamba ngu alina empisa ennungi n'ojja lukumi gwe tasobola kuyomba tasobola kutabuka naye gwe ninja olukumi gwe oba onsaze omutwe pe n'ogusharaho garuhanga n'ogwiya mama nze ujikira omuntu wabeera ne sente abalaba bakazi abalungi abalina amabeere abalina ki abawanvu naye gwe oli mumpi kati akolabeko ki nga bw'omulaba nga bw'omuwaana nange we bampaana eyo nebagamba nawe omukiga nimala amufuna gyempitireyo wonnawona mu kiribedda abakazi abandala ne bagamba nange singa nayagadde balaba omukono guno ne balaba ekifuba ne bagamba singa nayagadde omukiga ono nanjagala ne bagamba naye singa nayagala omukiga ono naye nga nange sisobola bangi bempitako nga gwe bakulaba abakazi njagala omanye mmwe kiribedda ffe baava abasooka kubanga buli bantu abayita wano lumondi yewunya emwogo gyewunya obukopa bwe bunya owabakiga kati gwe bakwagaleko ki bwe gwana takimati ennyumba zikweka bingi gwe kyoba omanya tive wetulira mukene nemwogo mulina abasuula enjala tulikayo kanso kale seera mu kanso bulungi muli mutya nze kanso siri bulungi ndi munyiivu nnyo kiki ate mwanyinaze era mwazeemu ate okutabukana enalukenge ate kuno si nalukenge kanso nzo kikkiriza nti kano kasisitako kanzibye liita nga ekyo mbadde sikimanyi liita kye yankoze adde n'obusente bwange obutonotono yabunzibyeko liita namutidde ne mujjako obwesige bwonna bwe mbadde muteekamu okakasa liita namwewuunyiza nange nga naye bw'omwewuunya wamukutte lubona oba bagambye bugambi kanso kyenkugamba kyekyo nalukenge yasoose n'okumulaba ne sente n'amukazaakaza sente ozijjeewa n'aŋŋamba nti olowooza oyo tabbye sente zo ze nawulira mugamba musimanyi baakubbye ŋŋenda okkabuuza nga ddala sente ze kalina ddala zezo sente zange
taga amawulire nga si malungi era nze natidde Rita ogumuze obubi oyo omwana aba yagudde okitegeera ng'ewaffe tetulinayo muntu n'omu omubbi wadde nze namugambye adde mu kyalo era obwedda nniize ggwe ani gwe gundi yita munnooyo tulabe obwedda nniize ggwe okawe ssente kagende mu kyalo kubanga ne maama alina okutegeera ekintu ekyo kansu yakubye ssente meka yanzibye obusente butonotono ngera ŋŋamba nti kenasumuludde enviiri zino nga kanso simunyeze ngenda kukwata obusente bwange obwo nkole enviiri nga nkoye nakyono ngera sinakunyega kintu kyonna kyonna naye kati newondabira wano nezikola enviiri sizirina era kanzikakkane mukwano taata ngenda kukusaba onyamba ompeyo ku busente ngende mu saluni nkole enviiri bannange embeera eyo naye ate bwe ngiramu n'endowooza nti oba nange gunsinga ate butya kansi nze ndabika nze obuzibu ate otya omanyi mwannyinaze eyo ku mirimu gy'empangaalira ne bannange nina mukwano gwange musajja mukulu twali emabegako tunyumya naŋŋamba bw'obanga n'abaana abawala waliwo siteegi mwe batuuka nga balina ebyetaago bingi nga weetaaga okufaayo gye bali obutonooneka kati kitegeeza oyo omwana ndayika mbadde mulagajjaliddemu kuba mbadde sirina kyemmuwa kati alabika atuuse nga yeetaaga ate atya okwogera okkakkana nga atutte ssente zo nekasonga otufaako kituufu naye omwana oyo ebbanga tonotono badde sikyamuliko nnyo kubuuze nomala nomangu kiiza yankwanye tokunshara hamala kukanyita kati ngankutira omutoka beno ogushara kale sokolike gwoba olabalaba mu bakazi wona kiza baraba gwe waliwo wogwaddala kyovora banze nakwaga nze naawe tweyagala omubwavu bwaffe tujja mukene waffe tumemeketa muwogo waffe tujja ate naawe tewasobola kwagala kubanga tewali wakusobora emuwogo gyondiisa tewali asobola okugijja era nze ninyina nabaza mukama katonda tinsobola kujja ninzija n'ekyokulya nenfuna za muwogo nofuna za mukene n'olya newebaka nekiribedda n'afunaka ku mata n'anywa ate raba fo mu bwavu bwo nkwagala nnyo kyova olaba nekiiza naye tasongese kati nganze raba ntwarewa naye yaringanje ngangenderawo naye kati mukyalo raba sirazi nzimbadde obimanyi otuuza nono okungamba ebintu erimu andi n'okubuulira oyo omusajja oyo n'okumukolera nnyo ekyo kye yatukolera nze nkimanyi kale bwe tuba tonziza mu Luganda n'omugaga kizajja kungoba okubanga nti wano ntudde naawe nyini sokoleke kakati wangamba tulina okudya enkoko olaba nga bwosituse kyogamba tokimanyi gwe tomati ngenda ku mulimu mukyala kati sente nzijewo anti oyina okuleka esente ntetenkanye ng'omukyala w'omukigo sange ng'akamere kayide akanyama kayide kubanga kati ogenda ku mulimu kyaye kyemanyi kiza ina okukuwa sente kiza ye agenda kumpa kati nga bwagenda kumpa kankuwa omutwalo gumu giwere emitwalo egi 3 kati awe navo wakiza nzije nkongera omutwalo omulala kati mpe zolinawo nze ntetekanye oba nasooka nva teri kugula nkoko nze ngendo ozigula naye enkoko onagula enungi nze nyina ogula enkoko gujja gula obukoko obubi wamanyira okugula mukene bijanjalo nyinza ogula obukoko obubi bulo bwakaruba kale gendo yiribe kangende nkolera omusajja kangoba kuba kati ngeje tuwadde sere nyingi gendo okolero yiribe mukolere nawe labirira oyo mwana kamulabirire naye kati nze omukiganzi ndiddeko omutwalo gumu wadde KIRIBEDDA yanywako akajoyisi ka 595 ninzidya kakati anyongedde omutwalo wasigaza wabiri nga nzise ngenda kukola ntya kubanga kati waliwo omutwalo anyongedde omutwalo omukigo yanzise naye ngenda kumuyiya omukiga wange kubanga oyo omukiga muyiyiza nnyo ntampe sente z'okutwala mu katale aganye nampe 3 naye kati ndi nawe 2 kakati ngenda mugamba ngende mu katale nyekarakasa awo nyekarakase yakuntema maraka bannange jakumugira tofaayo ekyenviiri kireke ekiki tujja kulaba tukikola kanso neyongedde okwagala ogenda kumpa sente z'enviiri
abula mwana wa mmange nalukenge yojjo tukyakalanya naye kanso nkwagala. Nze kankubuulire buli kintu nkikwatanga bwe kiri. Kansobera alwalita dawali muleke dawali tuula wano. Gabe nokona kalinga katanazza misango. Oli otya? Baba siri bulungi. Tofaayo kakati nange siri musanyufu kuba ekyo kye wakoze si kirungi okitegeera. Baba sinze nabbye ssente. Toyogera bingi naye kyolina okumanya bw'obaako ne kye weetaaga mukulu wo oyo osobola omugaa nti oba kino nange ntuukirira naye bino biba bintu bya kutuswaza buswaza kati abebbali bawulira batya nti ate wa kanso kino ye kati baliriramu sente mukama yakusaasidde n'otwala za mukulu wo naye senga watuteza Nalukengo omanye ekyali kutuuseko gwe. Twandibadde tumutwala ku bijja. Kyolina okukola bw'obaako n'ekizibu oba olina ke weetaaga tekikwetaagisa kukola kyokoze oŋŋambanga naye njagadde omanye ogwo omuze mubi ekitegedde Nti obanga agunsalidde ate nga sente anti era manyi tosobola kwogera liita naye kale naye lwaki liita tokkiriza kye wakoze. kola bwoti Nalukengo akola ki? ali mu kufumba. Kale genda omugaye nti kansa akomyewo abeeko kyayiya tasinga obadde omanyi bwe nkwagala wandikoze emize egyo. tofaayo ebyomubireke tuli bawamu. Abula kansa ate ekyo mbadde sikusuubira mbadde nkusuubira okulya kitinga ennyo. Mwannyinaze kati waliola oyo omwana tasobola nti sente naze tetasobola kikkiriza kati nze kyennina okukola fe abakulembeze ebyo bintu tuba tubimanyi oyogera naye ng'oyogera naye na mutima gwe kati kyemmugambye yakitegedde era tajja kuddamu kibba sena kyengenda mukola kirala tajja kuddamu ebyo bikola. Naye kakati kanso kati ngenda kujjawa sente zengenda okukolesa enviiri zange. Tofaayo ugambye nzikuwa omanyi kati nga Nalukenge n'amala jjira wano ate n'asanga nzikuwa bannange kanso manga alyokanga n'akuzaalira mugenda kwesikambula naye ndowooza gino zikukolera kanso mpadde mmeka giri enaato kanso naawe abula mwana wa mmange kanso ogira obeerawo kati anti omanye ebyamulamu wo bwanajja n'akubuuza ate sente zikweke nozikweka Jowane genda mu njiyizeeyo ku kyokunywa njira nywako. Bannange etangira neesanyirira naye bannange kanso bakongere kati obeere MP sikulimba obeere MP obwa kanso obuveeko. Mukama Katonda wange kyonkoledde.